Germany nga swastika kwerine igo amawuliro gatambula Germany bonna bakomanda ne batyo olaba bakujukira communication yali nzibu ebifaananyi ku essimu lines nga bazikuba ezimu ne bazikutula jukira ebifaananyi tebinnasala nnyo ebifaananyi bitandika okusala Atlantic ne walala ebya video that is in 1961 okay 1961 kati olutalo lwali luwedde dda kati ebifaananyi bino byafulumanga babikuba mu mpapula z'amawulire ne babisatulatinga Europe ne walala Abajamani ne bamanya kawedde mu bakomanda balala ne bakola ki ne badefectinga kuba tewaliwo communications kati babitegeka ekyo tukiyita cognitive warfare mu nkola bw'etyo wewekenneenya ku nsonga ya military science mu nkola bw'eti ekifaananyi kino kiraga nti America worship yaabwe ebadde eri ku safe distance meters ezigendera ddala mu 4,000 naye nga bali mu kushadowinga ku nyanja bakita shadowing basiikiriza we balengerera eri strike group eya Lioning ku mazzi ekifaananyi osobola okugendayo n'ogezaako ofuna kopi simanyi oba osobola ogifuna wano wenekeneenyaamu omuyaaye engeri gy'atudde ssebo bebukombati bwa neve blue oyaaye atudde awanise n'amagulu eri kati sides zombiriri bonna wewekeneenya bategeera nti waliwo gaapu awo masekati ga carrier strike groups eza China n'ez'Amerika they were at a distance waliwo gaapu eri awo era wevaayo ne wekeneenya oluusi ekifaananyi kiringa kuwarninga People's Liberation Army nti America eri thoroughly informed etegeera ku byonna ebigenda mu maaso ku Lioning strike group wawe muli biki bye mugira n'eki kye mubala mu nkola bw'etyo bwewekeneenya military ya America eyongedde okudeployinga ennyonyi ne warships mu South China Sea ne mu East China Sea bongeddeyo ennyonyi n'amaato bafokasinze nnyo mu mbeera bw'etyo era wano tulaba USS Mustin balisindika eryato eryo mu mazzi emabegakaawo kumpi n'omumwa gw'omugga ogwa Yangtze mu mwezi ogwa April nga 3 kati okuva Sunday babadde nga bagoberera strike group eya aircraft carrier ey'Abachina erya Lioning okuyita mu East ne South China Sea bw'otunuulira aba Lioning aircraft carrier strike group bano balinako ze tuyita nankyanga ezo ze zimu ku advanced type 055 destroyer z'Abachina ezo tuziraba ziriko 5 then waliwo ekika ekirala ekya destroyer endala 2 kati ze destroyer 7 balinako ne frigate 3 ku mazzi ne support ship 4 kubaako emmere kubaako biki ebyokukozesa ebirala munition support ship litambula ng'eddwaliro n'ewalala kati bw'otunuulira bw'oti olabira ddala nga abasajja bonna bayiye ku nnyanja tetwerabira defense ministry eggwanga erya Japan nayo yasindika destroyer yaayo emanyikiddwa nga JS Suzuki ewamu n'amaato 2 aga patrol okumonitoringa strike group y'Abachina era nga yazzeemu ne Jo neyita mu Okinawa ne baddamu ne bayita ne mu Miyoka Islands mu mazzi g'eggwanga erya Japan Abachina nga tebalina kye beebuuza tetujja kwerabira emmeeri z'abano zitambulira awo ez'Abamerika ez'Abachina n'Abajapani ne China yasuulayo ddakebo mu mazzi wansi neteekayo trackers ezisoma submarine y'abano eri wano worship y'abano eri wano oyinza oba bafollowinga naye nga bo bamanyina woli era babala ne notice kwoddukira kati singa banaaba banakuba n'emiso zaabwe baba bamanyi wawe bagenda okuba advantage bagirina okusinga ku America n'Abajapani kubanga bo bano ennyanja bagimapinga okujjako singa Abamerika bahakinga ne bayingiramu of which abasajja bali ku 6G mukyali ku 4G ogenda kuyingiramu otya ebyo nakyo kirina okubaawo awo
bwe tulaba ku mbeera y'emu defense secretary ow'eggwanga erya Amerika secretary Austin Lloyd amaze okuba essimu n'ayogera n'eggwanga erya Philippine n'ayogera ne defense minister wa Philippine amanyikiddwa nga Delphine Lorenzano n'amala okumukakasa tuli committed okukuuma ebyombo byammwe oluvannyuma lwa China okubanga erabika eyagala kutwala buzinga obumu obuli awo rips ezo kuva amaato ago ge baateekawo ebina plus Pentagon yamaze dde okukakasa Philippines. China eri mu kunnyonnyola nti okubeerawo kw'amaato gaabwe ago agali awo mu Whitsun Reef nti kiri nnomo ate era kiri legit, era ne bategeeza ti ba official bali mu kumaintaininga communications n'eggwanga erya Philippine okulitegeeza terisaalimba. Kyokka eggwanga erya Philippines ne linnyonnyola ebyombo ebyo eby'abasajja Abachina ebiri awo baagiyise gye it's a militia ey'okumaze ey'abasajja Abachina, era nga tulaba mu weekend ba broadcaster aba Telefine okuva mu mawanga ag'abazungu aba ABS ne CBN bagamba ebyombo eby'Abachina bibiri, ebyombo eby'Abachina bibiri naddala nga byamagye ebiri armed ne miso byasobola okubanga bivaayo ne bibba ne bigoba abasajja bano abayitiddwa ne bigoba abasajja bano aba Philippines ne bannamawulire abaali bavudde ku ABS ewamu ne CBN. Byombo by'Abachina bibiri nga birina miso byajja ne bigoba amaato gaba broadcaster bannamawulire, ate mu lutalo munnamawulire takwatibwako aweebwa ekitiibwa abanga wa Red Cross. Naye bwe tuvayo ne twekenneenya bwe tuti tulaba nga ba broadcaster bagamba ebyombo ebyo eby'Abachina ebyabagobye byene warning shots mu mazzi, ozimanyi ng'ezaffe ez'okusande warning shots ne bazikuba mu mazzi ne bagoba amaato ne bakulu ne kamera zaabwe bubi nnyo ku buzinga obuli mu province eya Palawan, era nga ba broadcaster bategeeza gwe mulundi ogwasoose okubeera recorded ekyombo ky'amagye ekiri armed ne cruise missile okujja n'ekikuba amaato g'aba civilian, just civilian boats, ne bajja nga babagoba bubi nnyo mu nkola, ne bajja nga babagoba bubi nnyo mu nkola etali ya bulijjo. Kino kivaayo ne kitandika okuba nga kikwewuunyisa. Bwe tutunuulira mu nkola zino, kino kiraga nti aba People's Liberation Army ba deployingayo ze tuyita type 022 ezo missile boats, maato aga type 022 maato makubi g'amagye g'abasajja bano Abachina type 022 ezo missile boats ziri wali eri mu Mischief Reef, era nga emu ku ezo eyo Mischief Reef y'emu ku obwo obuzinga obuli artificial omusanvu China bwe yateekawo era nezimbira ku mayinja ago rips, nezimba netandika oteekako ettaka nezifula beesi z'amagye ku buli obuzinga bwe tuyita Spratly Islands obuli mu South China Sea. Era bwe weetunuulira obuzinga obwo buli kilometers 205 oba miles 155 okuva mu Palawan. Bw'otunuulira amaato ga China gano ogatuumawo nga galimu bamilishia balwanyi, these are maritime militia vessels ebiri wali eri mu Whitsun Reef, kiraga nti China egezaako kuddamu project yaayo eya land reclamation, kuddamu okuzimba obuzinga obuli artificial n'okuwamba obulala mu Spratly Islands kubanga buli mu kifo ekiri geostrategic era nga kiroketinze wali eri mu Whitsun Reef, era nga bw'otunuulira awo obuzinga obwo waliwo masekkati gye bayita Ferry Cross Reef ne Mischief Reef. Kati awo akawakati balina okukatwala kubanga distance mpanvu, kati oba tosobola gadinga kaline kano olina otwala akalalako kusatu n'oteekawo base to secure your sirens military strategy, ani g'otwala ani asigala. Era nga China egenda okwekenneenya ng'obuzinga obwo bwa Mischief buli wala nnyo okuva ku mainland eya China, ate nga buli too isolated okuva ku Spratly Islands ziri ze bazimbako base.
kati okuexpandinga ettaka eryo okuteekawo kye tuyita land expansion balina kuteeka awo mu Whitsun kijja kuba kisolovinga ekizibu baba balinawo beesa mu masekati we batuukira amangu. Okulaga nti Pentagon eri committed ku mbeera za Philippine ne China military drills za kutandika masekati ga America ne Philippines ku counter attacking China era bamaze ozita nkugambye amagye ga Philippines ewamu ne United States bazze mu kugula bazise the 26th Balikatana exercise oba tuzizita BK3621 kwegezaamu kwa mulundi gwa 36 kati bakikoze mwaka gwa 2021 kwe kuzita BK3621 nkugambye bazita Balikatani exercise eza 26 mu 2021 bambadde masiki wano masekati ga COVID. America buli babadde gendayo amagye gasigala gafunye COVID amalala era nga no social distance tuli mu giraba mu kwegendereza ensonga za coronavirus era nga abasajja bano bali ku Camp Aguinaldo mu kibuga ekya Queenzone olunaku olwaleero obunkenke mu South China Sea bulina okuyimirizibwa mu South China Sea era nga zino Balikatan exercise zino baziscalinze down si bangi leero. This time tetujja kulaba abaofiisi abangi ng'emabega bwe babadde oluvannyuma lwa coronavirus. Buli ggwanga lijja kuleetayo 1,700 buli ggwanga be baleeta. Etegeeza tujja kulaba amagye 3,400 gali mu kwetegeka okusobola okuyingirawo era engeri gye bazikendeezezzaamu zi Balikatan edda zayinga shoulder to shoulder kibegabega ku kibegabega exercise zatandise era nga wali eri mu headquarters eza Queenzone ba official balemerako nti ebikolwa ebirina okukolebwa wano bakonsidalinga nakugendera ku compliance eza guidelines Philippines yataddewo naddala aba task force okwewala COVID era nga okusinziira wano ku chief of staff ow'amagye ga Philippine ayitibwa General Calirito Sobejana General Calirito Sobejana ategeezezza newankubadde omwaka guno tukendezza ku nnamba y'abasojja olw'endwera eya COVID kino kyafekitinze si Philippine yokka naye ensi yonna naye tekijja kutulemesa kulaga bigendererwa bya kwegezaamu kuno naddala okufostalinga n'okunyweza eggye lyabwe kubanga likwatagana n'eggwanga erya America n'okulaga nti basobola okuoperatinga ewamu masekati g'amagye aga Philippines n'amagye ag'eggwanga erya United States of America. Balinda China efuuse ey'ettabu ebateereddawo ebyombo obuzinga ebuwambye eri mu exclusive economic zone ey'eggwanga erya Philippines newankubadde nga bakoze adjustments zino okukendeeza mu namba y'abaparticipant ku sides zombiriri bapasoneero bano okuviira ddala mu China oba okuva mu Philippines 1,700 n'America 1,700 still ekyali namba nene ebabbaala namba kumpi ebejjudde Major General Edward Aravero commander akwasaganya ku Armed Forces of Philippine Education Training and Doctrine Command era nga exercise director ow'omwaka guno agambye wadde namba nti ni challenge weziri tujja zebeera naye tulina okulaga nti tuli ready tuli step twetegese era omuntu yenna anaagwa mu ggabo lyaffe erya Philippine n'atandika olutalo ajja kumanya ajja tusanga nga tuli ready. Philippine eri mu kugamba bajja gisanga nga eri ready mu nkola dutaata oyo tayagala nnyo okucyankalanya nsonga za China wadde China omukago nabo naye America eno n'amagye gaabwe ne base eziriwaawo balina kye bali mu kumulaga bamugamba ye dutaata alina relations nga ye naye ng'eggwanga bajje no bagamba nedda abasajja tebajja tujooga
bwe tutunuulira John Law aba embassy charge the affairs akwasa ku nsonga eza embassy ya America wali eri mu ggwanga erya Philippines agamba beebaza amagye ga Philippines okuhostinga amagye ga America era n'okumaintaininga health ne safety ez'amagye gano abiri era nga tulaba omwaka guno zino zibalikatan zijja kubaamu okwegezaamu okwaba abamu tujja kuba nekituyita close air support training mujja kubaamu subject matter exchange kuwanyisiganya tugende mu operation bano babayo bataano naffe bataano they call it subject matter exchanges tugenda kulaba maritime security trainings okwegezaamu okw'ebyokwerinda ku mayanja bagenda kuba bakola humanitarian and civic assistance activities singa ettaka likuba abantu ebuduudu oba ku nnyanja eryato libide tugenda kutaasa tutya abantu kuba amagye gwe mulimo gwako ogwo era nga events zino zijja kukolebwa wali eri gye bayita Northern Luzon Command ne Southern Luzon Command. China ejja kuba erengera era ng'okwegezaamu kuno kujja kuggwa ennaku z'omwezi 23 era nga drills zino zizze mu kaseera nga Philippine eri mu kwegugunga olw'amaato g'Abachina militia boats ezibali awo mu economic zone yaabwe exclusive economic zone wali mu Julian Philippe Reef. China emaze oteekako ebitangawaaza ejja kuba erengera buli kigenda mu maaso. Badiplomats okuva mu ggwanga erya China bagamba amaato gaabwe they are just sheltering bubeekwese bawumuddawo kuba nti ennyanja eri rough era tebalinaako mulwanyi ku maato ago. Zino claims zino ze bali mu kugamba ate nga n'ekifo kyennyini bagamba kyabwe bakiclaiminga kati olabira ddala nga China olabira ddala China nga era chief of staff general Kalilito Sobejana agamba tulina okulaga our military might. China ekimanye nti naffe tuli awo ready. Ne tutakomaawo China mu mbeera y'emu tumaze okuyingira mu aircraft carrier yaabwe empya. Jjukira balina eri endala gye bazimba ey'obuwumbi 5 egy'okuba yesinga kati waliwo empya eyakaggwa bamaze wano okuyingira. Tuli mu kugiraba bagiyita Shandong aircraft carrier. It is a Shandong aircraft carrier. Ensitula nyonyi nkubi okugambye tuzita flat tops okusinziira ku information emaze okufulumizibwa. Tuli mu kulaba vidiyo wano eza Shandong aircraft carrier ziraga eryato lino se giant vessel linaatera okuba nga ligenda kuyingira agayanja luva okwaya nga bwe lyetegeka okola preparations okubeera combat ready okusinziira ku magye g'eggwanga erya China. Ndaba wano zi J-15 ku flight deck ya Shandong fighter jet ziri enkubi. Shandong eryato lino already nagamba bwe balikola leero teritegeeza nti liri redde ogenda ku lutalo. Basooka ne bagenda ku trials, sea trials. So far yakamala kati sea trials 9 kati era nga liri zonna sea trials baadde bazikolera wali mweri eyitibwa Bohai Bay oba mu South China Sea. Bali awo kumpi ne home base yaabwe era nga wetulaba lino eryato erya Shandong okusinziira ku magye ga China ne Navy ligenda kuba nga litandika drills ne training ku high seas mu mwaka guno era nga egyo emitendera gyetaagisiza ddala okuba nga eryato lino lyachievinga kye tuyita initial operation capability IOC. Libeere nga kati byonna bamaze obitestinga baligezeseza wano lisobola ne kino ne initial operation capability etujja okuba nga tulaba okusinziira ku Xiao Cheming okuva ku military think tank. Abawuliriza naddala aba Barracks yaffe military school 1 Mohoti, you need a think tank ey'amagye. We need a military think tank. Nabagamba twetaaga war museum, twetaaga biki byonna. We need war museum tulabe abaana balya
abayisaddaaka balwanirira bannayuganda wa Somalia wa ne walala balwana mu ntalo zonna everywhere ebyafaayo byammwe so that regime bwezikyuka bireme kufa bisigalewo nga mwogerwako do that kyangu nnyo. You need to have a think tank nayo ng'abaana bakeera okutula kakofi ne batandika okustrategizinga for military nga bastrategist bali awo gwe mulimo gwabwe. Kati ono Zhao Cheming yakulembera bagiyita Yuan Wanga military think tank mu Beijing. Avuddeyo n'agamba oluvannyuma lw'okubanga eryato lino lyaweereddwa Navy ey'amagye g'eggwanga erya China kirina okubatwalira at least girina kuba myezi 18 okusinziira ku Navy ku mazzi girina kuba myezi 18 aircraft carrier eyo okutuukiriza initial operation capability buli kimwe kikyekinga nga kikola nga bwe kirina kubanga kuliko items nkuyanja na nkuyanja ezirina okutestingibwa baziproving nti aha likola. Kati nekisinga okwewunyisa lino Shandong balizimbidde waka ewaabwe buli kimu era is a developed aircraft carrier omanye ina equipments omutwalo gumu mu 1200 different equipment system ez'ebikuba ebyenjawulo ziwerera ddala omutwalo gumu mu 1200 okwo tubalirako toilet tubalirako gye beebaka tubalirako biki tubalirako amazzi tubalirako gye bashawaringira then ne tulyoka tugenda ku battle stations we bamappingira we bakolera ki ozimanyi zonna balina okulaba nti ziri operational zirina okuba nga zituuka ku IOC initial operation capability omutwalo gumu mu 1200 different weapons system era nga eryato lino liri ku course okufuuka kaliya endala ey'Abachina nga lirina IOC status oluvannyuma lwaliri lya warning lye tulabye ne lino lijja bane initial operation capabilities IOC status. Mu katambi wano batuwadde ne information tuli mu kulaba wano kuliko sky jump ey'okulaunchinga ennyonyi Shandong eno kuliko sky jump ey'okulaunchinga fighter jets bazikwata ne bazeetoolooza emipiira va kuzikatapuletinga bwe bazikasukanga butidda eno egyetoolooza ku mpewo ey'amaanyi eryato gye lirina okuddukirako n'egikasuka mu bbanga n'eryoka etandikira eyo n'egenda era nga kuliko wano kanooni emizinga kanooni egisobola okufayalinga rounds omutwalo gumu mu ddakiika kazooba omanyi omuzinga zikanooni eziriko okasuka ebikompola omutwalo gumu mu ddakiika emu bwe bafayalingira nga katugambe bali eri ku Indian Ocean bafayalinga mu Kampala omanyi emizinga omutwalo gumu buli ddakiika kati we bakasukira essaawa emu ekitegeeza mu ssaawa emu baba bagenda kasuka emizinga emitwalo 6 Kampala tasigalawo in 1 hour just one warship. Ate olaba zino aircraft carrier ziri modernized si ziringa enkadde zimwe ez'Amerika ezimu tezirina defense systems ezo ezisinga wadde zisobola okukasuka torpedo ezimu zirina closing weapons ezizikuuma kati zino frigate ne destroyers eziba ziri kuuma this one can be independent. Era we tulaba wano lipoota omu nga bannyonnyola ku TV y'amagye g'eggwanga erya China babadde tuli mu kwekenneenya ango eza sky jump kwe balina okukasukira ennyonyi ate etandika okutambula bwe bagikasuka jjukira ennyonyi erina kusimbula ng'eyambuka egenda mu bbanga kati bwe bagikasuka ne bagisindika ku ango kw'erina okutambulira ng'eyambuka egende mu bbanga batutegeezezza ango ya degrees 14 si diguri 12 nga bwe tubadde tusuggestinga ne ba expert abalala asajja bagambye ziri degrees 14 grandmaster otubuzizza kati degrees 14 bye biki ebyo byoli mu kwogerako yes kwata protractor yo kwata emeeza yo nga bweyimiridde amaato ago gaba flat kati ne wasemba mu maaso gaayo
gye zisitukira balikola nga lyambuka ng'akasozi era kubako raniwe bwe zitukira waliwo waba flat waliwo diguri ziba za njawulo kubako raniwe nga 5 okubwe zityo. Kati gwe kwata protractor yo giyimirize ku meeza tandika okugisoma perpendicular wakati ziba 90 tandika okuva ku mukono ogwa ddyo ng'osoma okuva from horizontal order ku vertical. Map 14 degrees woziraba kati 14 degrees woziraba zipime ku meeza yo olabe ziba zambuka zitya singa ziba zigenda mu distance eyeyongerako mu bbanga kyendi mu kwogerako 14 degrees okuva ku ki straight line eya wansi straight line bagikuba ne tukubawo ne perpendicular eya 90 eya communication channels then 14 ne tugibala okuva wano wansi degrees ezo zitulaga eryato ennyonyi kweyina okusitukira ezo no kikulu nnyo ennyonyi esitukira ku degrees ki erina buzito ki egende yo bagikola mu buwanvu bwayo kuba si buli nnyonyi sebo nti gana amaato zigwako ezaago bazikola nga za njawulo era ba China Shipbuilding Industry Company bali tebalangiriranga ango gye baateekako ku lyato lino naye bwe tutunulira schematics oba blueprints tuziyite tuti muziyita maapu y'ekintu pulaani zaazo blueprints nga bwe lirina okuzimba bwe tutunulira blueprints ezaali lyekadde lya Lion kiraga ango eri ku rampu yaalyo wali we zibuukira bwe zisitulibwa nevaako eyo nevaako eri ku degrees 14 naye ate we tutunulira ku kye tuyita thrust okusituka kw'ennyonyi n'amaanyi geesindisa engine okudda wansi ekuba empewo n'ebiwujje jjukira zino tezirina biwujjo by'erikopita ebyetooloola erina kukuma mpewo emabega mu thruster zaayo neweta wings nezifuula straight bwe zikuma n'eryoka esituka kati we tulaba thrust bwesitukira naddala zijje 15 zino fighter jets bw'otunulira engeri kwe zisitukira ne ango zaazo nga zo olaba nga ramp ango we zirina okusitukira ku lyato lino eppya erya Shandong erina okukendeezebwako degrees 14 ziba nzito nnyo ku yo oba ziba mpanvu ziba sharp nnyo ku yo tulina okukendeezaamu lwakuba ate eri kuliko endala runway endala naye tuli mu kulaba eno eya main bwe zisitukira ennyingi ennyo zino ezisitukira mu libs walala tuli wano kweno eya main kati otunajja 15 bajja kwetaaga okendeezaako at least degree nga tubeere ku 12 si 14 oba otunulira era nga sky jump angle eziri ku lyato liri eryewaning eryato eryo eryewaning China si ye yatandika olizimba eryo class ezizitibwa Kuznetsov abarasha bazoogera bulungi Kuznetsov class carrier is a Soviet design abachina bagigula ku ggwanga ya Ukraine mu 1998 nga terinaggwa Soviet Union yalirekaawo ng'eyiise tebaalizaako ngalo kati bw'otunulira design zaalyo eryalyo waning lyali designed accommodating ennyonyi z'abarasha ziyitibwa Sukhoi oba Su-33 those are flanker fighters ezikubira mu side zeno n'ewalala those are flanker fighters kati bw'otunuulira tulina option 4 ku maato ago aircraft carrier option 4 eza sky jump ramp ennyonyi kwe zitukira ne zikasuka kubanga jjukira ennyonyi yeetaaga okudduka ey'amagye yeetaaga okudduka okusituka obulungi ennyo ng'egenda yeetaaga okuba nga ewenyuka kilometers nga 5 n'eryoka esituka thrust eyo eba egimala kati amaato gano teryenkana kilomita 5 ku runway ate zibaako nnyingi kati kwe kugikolesa ezo ze tuyita sky jump ne bagirimba ne baddusa emipiira we call it wheel torturing ne ba wheel torturing ne gidduka n'ebanga eri ku ddala ku runway edduka olumala ne balyoka bagikasuka mu bbanga that's called the sky jump kati we tutunuulira ziba option 4 degrees kwe tuteeka tuba ne angle ey'omunaana degrees ne tuba neya angle 12 degrees ne angle 14 degrees ne 16 era zezirina okutestingibwa era bazitestingako ku lyato eryo kati ennyonyi ez'amaanyi ennyo
enzito enkubi ezeetisse ebyokulwanisa ziba zeetaaga ango ya wansi si ya waggulu kweweta nnyo ziba zeetaaga ya wansi zisobole osituka si kuzitandisa na kasozi ka waggulu eyo eyimuke ng'etunudde nnyo waggulu mu bbanga eyinza okudda kati erina okugenda nga terinnya kawanvu wabula negenda nga we call it gradual tetugiteeka on an exponential simanyi oba mwasoma graphs twazisoma mu ecology biology exponential gradual increase ezo n'endala bwe zityo so kati it has to be gradual bweze ennyonyi ezo enzito powerful aircrafts zetagalowa ango kati wetutunulira ekika ky'ennyonyi ya J-15 ey'Abachina is a more powerful craft nyonyi mwanyi y'amaanyi nzito okusinga ku Sukhoi 33 ez'Abarasha kati webanga liri balikolera kusutula Sukhoi 33 design wano babadde balina ogikyusaamu era nga okusinziira aircraft carrier design yayo babesinza ate era ku Liaoning oba Liaoning ey'Abachina kyokka yo yennyini yazimbibwa partially mu halu eri complete eva ku kika kya aircraft carrier ez'Abarasha Valyanga. It is a Soviet Kuznetsov class aircraft carrier Valyanga. Era eryato lino olyekenenya liri powered nga likozesa conventional oil abeera fired eri oil fire eri mu boilers mu biseera ebyokuddusa steam turbines 8 era ng'eyo design y'Abarasha era yeri installed ku Liaoning. Bwe tuliraba eryato lino liwerera ddala meters 315 n'agamba abaddusi badduka 100 meters ekisaawe eky'omupiira wano ezo 100 babolt ze badduka kati ebisaawe ebyo bigatte 3.5 obuwanvu bwabyo bwe bunene bw'eryato eryo lirina obuzito displacement ku nnyanja liteekako tons 5,015 kitegeeza ze kilograms liteekako kilograms obukadde 55 kati amaato gano gonna we gabeera ku nnyanja fe abasoma kye tuyita displacement method singa batandika okulwana katugambe Sematalo singa batandika okulwana kye twandiyise nga Sematalo bonna ne bateeka amaato gaabwe ku mazzi lino lidisplacinga tons kilograms obukadde 505 liri kati bonna Abamerika ne bateekako Abachina ne bateekako Abarasha Iran Bungereza singa bateekanga mu Mediterranean Sea coastal towns oba cities eziri awo zonna muba mugenda kufuna amataba olw'amaato gano juke gatambula lijja n'ejjengo ddene kati ate eryejjengo nagamba lyetuyita slash lyo weriwete ejjengo lyo lisigala lijja paka ku lukalu abali ku coasts muba mujja lugwamu tukiyita displacement we basuula ekintu mu mazzi ekizitowa kiryongeza level y'amazzi okulinnya ku side eno ez'emabbali ku mbalama bwe twekenneenya eryato lino erya Shandong nga liri eryalisooka likozesa ze tuyita stopper it is simple nyangu okukozesa stopper we tugamba stopper ekola ku launchinga n'okulikabalinga ennyonyi zironchinga nga zigenda nozirikavalinga nga zikomyewo stopper kitegeeza short take off but arrest recovery taking off mangu eduka ka distance bozekenneenya bagisimbula olaba distance gyedduka ku maato gano kwata basi 2 obuwanvu keka distance kedduka neryoka esituka kuba eno baba bagyetooloozezza dda olutuuka weesituka buki busitusika kye tuyita arrest recovery bwekomawo esuula akakira akakono sibuli zonna nti zikayina bwe kasuula ne kagenda mu luwaya bwe kagenda mu luwaya ne lukola ki ne lubeera nga lugikwata ne lugisiba sipiidi yayo luwaya lugiddusa lugizza amabega era bwekomawo awo wennyini weyina okulandinga terandinga wali we zisitukira zirina we zirandingira ne we zisitukira kati we zirandinga ebiseera ebisinga we kissinga they call it kissing kasite kissinga ku flat top ku lyato eryo olaba nga treadmill buno bwe tuddukirako abagagga bwe baba nabo mu nju oba mu jimu mu kifo ky'okudduka load waka olumu embwa z'okumakya ezamenya ebikomera oddukira mu njuyo ako ka treadmill
kati nayo ebanga treadmill bwetuukako yo eraba edduka naye nga treadmill egidduse egizza amabega jukirayo empiira gyayo gigenda maaso negidduse egizza amabega kati awo eba egyarestinga mu ddakiika nga 3 eba emaze okusiba jukira n'oluwaya luli lwagikutte abaana olugijjako nga bagisindika n'obumotoka obwo buzivuga bagigira nga bagiteeka wali eri walina okupaakinga ku lyato asymmetrically eyo bagita stop bar ya land and recovery system short take off but arrest recovery oba tugita short take off barrier arrested recovery system ekozesebwa okulaunchinga n'okurikabalinga ennyonyi ku deck kuva ku deck ku aircraft carrier era nga bakombininga elements tulina kye bayita stovall tuli kati anti mu water tuli ku nnyanja sina kyabakolera ebigambo nina kubyogera nga bwe biri okujjako okubikutaputira obitegeere kati tulina kye tuyita stovall kitegeeza short take off and vertical landing. Why do we call it vertical landing? Tezilandinga horizontal nti egwanga asudde omuyembe wansi. We call it a perpendicular drop. Si bwegwa yo ejja elandinga nga ejja ekanga era ennyonyi zonna bw'oziraba eka ekyo kye bayita vertical landing ejja ekirira mu degrees at an inclined angle eza degree nejja. Now ekyo bayita short take off and vertical landing. Taking off then ne vertical landing. Kati awo bakozesa catapult oba gye tuyita cattle bar eri nagambye tugita stop bar short take off but arrest recovery then ne tuba ne cattle bar kitegeeza catapult assisted take off but arrest recovery. Catapult assisted take off weba egenda ku taking off bagikasukanga catapult ye butidda bagikasuka na butidda nga onakwata ejjinja n'oliteekamu n'olikasuka ne pickinga speed yayo mu kukasuka okwo okw'amaanyi catapult egikasuka. In fact ezo catapult ezo baze tuyita katoba ze bakozesa n'okulaunchinga drone okuva ku maato ago ku aircraft carrier okuva ku zi destroyer kuba zirinako nazo deck zaazo helicopter we zigira ku hangars bateekawo eyo katoba catapult assisted take off but arrest recovery. Kati ennyonyi eronchingibwa wansi w'amaanyi gaayo bakozesa maanyi gaayo its own power ng'ekozesa kye tuyita sky jump okugiyamba to take off. Mu kifo ky'okukozesa catapult kyo gikasuka wano ekozesa maanyi gaayo nga yeetooloola emipiira nga gyetooloola ntegira mu kifo kyo gikasuka ne basiba lumu webadde yeetooloolera kati n'eryoka egenda n'erinnya. Naye ennyonyi ziri conventional kuba kati wetulaba vertical landing tulina ziri ze bayita jump harrier. Eyo jump harrier teyeetaaga kisaawe teyeetaaga runway esituka bweti era yo kasita emala okukuba ebigundi byayo empewo esindika thrusters nesituka straight horizontally era nayo webekka kulandinga ku maato ago jump harrier zonna zino tujja ziraba weba egenda olandinga erekka ekola kye tuyita perpendicular drop naye baba weba erandingako eryato erinyenyano linye erinyenyano linyenyano gamba ziri endala teziyiika ne zigwamu ekkako nesuulako kati yo erina horizontal oba perpendicular drop tebanga ziri ezirina stovall. Kati kiba kyetaagisa ennyonyi ezo engeri gye zirina short take off ne vertical landing ziba zeetaaga arrestor wires okulandinga ku lyato. Ze nkugambye ebejja emabega waayo esuula akakono bweti ne kajja ne kaloba mu luwaya olwo olwakatoba oba stoba werukwatamu bweti lubeera galvanized kati lwo ludduka ludda mabega jjukirayo edduka edda mu maaso era nayo ne lugikwata then ne wali kali akalinga treadmill nebeera nga eyimirira. Kati stoba system nyangu okuzimba okusinga ku katoba. Stoba nkugambye short take off but arrest recovery nyangu okusinga ku eya catapult assisted take off but arrest recovery. Kati ez'Amerika zinanye eyo katoba okusingira ddala era bwe tulaba okuvira ddala 2018 abakozesa stoba system kuba kati yeri modernized. Russia ezirina ku maato gaayo, India ezirina,
ne China ku carrier zaabwe ze bayina. Kati stop bar carriers ezo amaato agayina stop bar system, short take off but arrest recovery, aga amaato bwe gatyo gayina okuba ngali sebo ennyonyi eyo kwaga amaato kyolina omumanya, kwaga amaato tesobola kusituka ng'eryato eryo teritambula, never. Mpozi helicopter ne fighter jet it can't, tesobola nga liri awo nti balyetolooze egire, tekisoboka, tesobola kusituka ne woba ofootya. Eryato eryo lirina okuba nga lidduka ku knots masekati ga 2.3 kilometers buli ssaawa 3.756. Lwaki? Nti bwe liba litambula ennyanja kuliko amazzi, empewo eri influenced n'amayengo ne movement y'omwezi. Ndowooza olaba astrophysics wajja ate mu military science. Kati mu kutambula ku nnyanja ku mpewo nga bwe tumanyi ku mazzi kubaako empewo, empewo eyo tugyetaaga. That wind is required, erina okugeneratingibwa era yeetaagibwa ku deck ereetere ennyonyi okukola kye tuyita launch operations eza thrusters zino okufuna empewo okulaga nti ebadde edduka. Kubajjukira wano ku runway weeba edduka eba emiitinga na mpewo, kyobola tuzita aerodynamics. Empewo okugiyamba okugisitula ogenda mu bba. Okay, fine, kiri bwe kiti. Nga bwe twayuzanga akakoola k'omuyembe ne tukateeka ku kati ne tudduka emisinde ne keetooloola. Bw'otadduka tekeetooloola, bw'otadduka tekeetooloola, era gamba dduka n'odduka ne kalyoka keetooloola. Kati n'eryato lirina okuba nga lidduka. Jjukira ye ennyonyi ku eri stationary eyimiridde, but lyo lirina okuba nga lidduka lyattractinga empewo eyo egireetere zino thruster. Nga bw'edduka ku runway erabe nga kibuyaga yeeyo, eno bwe balyetolooza emipiira eri weesanga kibuyaga. N'ojja gyetolooza emipiira nga teri kibuyaga, ng'eri mu kifo kimu eba yakasituka egwe, terina gyegenda. Kyova olaba eri mu nnyanja wakati gye zibeera, kibuyaga nga mungi nga basobola okugira okusitula nga bwe baagala. Libadde eggwanga lya China.